Okay, kale Cruise Exclusive gwe mukutu. Ah, Ray P. Omukolo finally guwedde. Ngezaako kulaga decoration. Mwena mwena abatufollowings okuva gye twatandikidde emisana nzijja mbawa ebintu eby'enjawulo. Katuli ku diko ng'abantu tebannatandika kutuula. Bambi kibadde kiru. Oh oh. Ha! Nywedde ku kajuice ako. Kabadde massive nnyo. Bambi bateeseteese bulungi. I love the colors, the colors, the colors. Zibadde nnungi nnyo. Eh, diko abadde mulungi. Abadde simple but good. Good. Okitegeera. Nga bw'olaba awo omugole ezo essaawa zibeere we zituukidde awo omugole nga bagenda mukuba bifaananyi. Temumbuuza lwaki Alan Cruz temuli audio, tisimanyi temuli music. Bambi music copyright bwe buzibu. Batukuba copyright, kati ate bakuba copyright kyano basobola ogitwala. So kyenva mulaba oluusi backing up n'eddoboozi lino ne musobola okuba ng'ate mukola mutya munyumirwa. Ezo ezimu ku mperekeze kubaddeko Gabi. Bambi Gabi ono abeererawo nnyo munne mu mbeera yonna yonna, beebeererawo, buli omu abeererawo munne. That's Gabi Ontate, abaddewo okuva omukolo lwe gwatandise, kuva ku makya waali, kuva ku makya waali. Mikwano gya Ray P gyonna gibadde, all the beautiful banaye. Ray P alina mikwano gye abali beautiful, mikwano gye abali very beautiful. Kati laba Gabi. Yii, wow, laba obwo obwana, ndagaamu akaana akabi oba akamogokako tekuli. Bonna abaana babadde bafaananira ddala bulungi bulungi ddala. Obwana badde oba basisita be oba mikwano gye, naye bwe giba mikwano gye, Ray P amanyi okunoonya emikwano. Awo nga tuvuddewo ne mbatwala ku muko. Omuko ye ayambadde bulungi. By the way, essuuti ya bindeeba enkoledde nnyo. Thank you so much, Waiki Benda Boys Tenda Faso Girls Agenda. Akuba muziki, tatunda byenda. Yafulumiza Ray P era yamuggyeewo, ye muyimbi asoose. Oh, oyo omukwano gwange bamuyita Glosh. Oyo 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 bamuyita Glosh, mukwano gwa Ray P, amubeereddewo mu byonna byonna. Ne zino emperekeze nazo mwazirabye. Nabagambye bawala balungi bokka be balonze, only beautiful girls. Ayambaza Ray P bamuyita Dim Bridals. Oh, mwana ayina engoye, oyo wa Dim alina engoye ennungi bambi. Naye nga teweerabira, Alan Cruz ali proudly powered by Marus Bridals. Marus Bridals bagamba genda ofune gomesi onyumye ku mukolo gwo. Alan Cruz, lwaki tova wano? Temuvaawo, ndeeta clips endala.